Twalina abantu bangi nnyo abaali basikatidde mu sisitimu yaffe olw'ensonga nti ebyokwatako byali tebikwatagana bulungi. Osanga oli aleese nini ndala ate ebyakozesebwa okuwandisa essimu nabyo birala kati ebyo sisitimu yali tebikkiriza. Abo baali bawerera ddala 8,000 ne gisukkamu. Naye njagala okukakasa nti wetutukidde olwaleero namba ze tuzizaayo oba town clerks ne baziterezaamu kati zigenze zikka okuva ku 8,000 era nga kati nsuubira nti tuli mu bantu nga 1,000 n'ezigwamu entonotono. Namba entuufu eri 9,443 bokka. So wetuba nga bakomezaawo amannya ago nga bagatereza bulungi bajja kusasula ssente zaabwe. Ekyabannaffe abo basasulwa emirundi ebiri, Post Bank yafulumya ekiwandiiko ekiraga nti tewaaliwo buzibu bwonna ku bikwata ku bantu baffe ebiva mu ministry ebyagenda ewaabwe ebyali nga tebikwatagana. So ebyo obuzibu obwo bubeerawo okw'oluusi mu tekinologiya era bwe bwaliwo, naye kirungi nti bakizuula mangu. Ky'ova olaba nti bannaffe abamu namba zaabwe zaali blocked nga tebasobola zikozesa mu mobile facility. Abayangwa ne bazijjayo, eyo cost bank yatukakasa nti si cost ya gavumenti,